kasinziwenga atendeziwenga amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago kibenga weewaawo era weewaawo erinnya Magala tazzibwawo bali kyewunya kitaasibwa gwayambadde musajja alumba muzungu w'ensi Nakirundi yazaalibwa mu 1919 n'afa nga 24 1991 temuli mwekubireko mu ngalo ez'amaanyi buli ali wano ng'asinziza mu nnono ye n'atabeera mukafiiri tugenda kunoonya nnono ey'amawanga amalala mukubyemu ekifaananyi tuli mu maaso ga Katonda ayita Abaganda nga mugenda wasinzanga mu lulimi ki nti Luganda ng'ayita Abaganda paati endala esinziza mu lulala nga wasinzanga mu lulimi ki nti mu Luwarabu ani eyawulukutuma nga nze Namutondo omanyi Luganda mwekubireko mu ngalo obutaba bakafiiri okutaba Katonda kitiibwa nemulekako ennimi zammwe zonna ez'abatonderwa mulyoke munoonye ennimi endala ozisinzizaamu nga Katonda yatonda oli Muganda ng'owulira Luganda otegeera Luganda olowoozanga Omuganda Katonda n'akutonda ng'oli Musoga otegeeranga Omusoga olowoozanga Omusoga olootera mu Lusoga n'akutonda ng'oli Munyoli obuvo obwo n'obuddo bwo bonna nga bwaggwanga lyo n'osalawo olunaku lumu n'onyooma Katonda n'obuyisaamu amaaso n'osinziza olulimi olutali lulwo n'osoma ebitabo ebitali bibyo n'oleka ebibyo by'omanyi olulimi lwo bweza bantu ba Katonda mwekubireko mu ngalo ez'okuba nti tugenda kuba mu maaso ga Katonda nga twogera olulimi lwawulira bwe yatutonderamu kubanga Katonda amanyi amawanga n'ennimi bwe yatonda agenda kuta ennimi 20,000 abantu 20,000 wagendeyo abantu 2 omuntu omu nga yasinzizanga mu nnimi ezo amubuuze buno obuyinza wabujjawa Nabutondo oli Muganda Oluwarabu wayiga lwaki bw'ani eyagamba nti mpulira Luwarabu n'essuuda lumu nakutonderamu bantu mwenna abali wano mweyagale nnyo olw'okuba abatuukirivu eri mu maaso ga Katonda temwefudde nga bantu beerimba ne balekawo olubaale waabwe ne balekawo amayembe gaabwe ne balekawo ebiteega byabwe ne basinza abantu abatali balinaako mannya tusinza Kiwanuka waali tusinza Lubawa waali tusinza Mukasa waali tusinza Nambaga waali mumbuulire lubaale waawali bwe basoma mu bitabo bomannya kya abeeri nga batunaageeno bantu Katonda kino kya butuukirivu nnyo omuntu okuwa Katonda ekitiibwa ng'amukkirizaamu nga mu butonde bwe kintu kya bulalu nnyo omuntu okumma Katonda ekitiibwa n'okumuvoola n'okumukkakkanya n'omunyoomerera n'omujereegerera nti eggwanga lyoppi Katonda olina musinza mu ggwanga ddala mwekubireko mu ngalo ez'amaanyi olw'okutegeera obuzaale bwammwe obuvo bwammwe obutwe bwammwe n'obufiiro bwammwe bannaffe batugamba tebaagala bya Buganda bagenda okukola amalaame babaziika mu Buganda bagenda okukola amalaame babaziika ku bijja byaffe olunaku lumu ne bataayagala kuziika ku bijja byabwe olw'enkaayana ze baliko baagula mmindi ekiri mu ssaza lya Ssaabasajja ery'omu Busiro eggombolola ly'Amumyuka wa Kiso tewali yalaama nti baanzizangayo mu lulimi mwesinziza kitegeeza sibeeri baawano bantu ba Katonda bantu ba Katonda mwebale okwesa Katonda ekitiibwa nga tweyagalira mu butonde bwaffe nze Magala tazzibwawo bali kyewuunya kitaasimbwa gwayambadde musajja alumba Magala basalako ssale kiggwayo tikirivaamu kirigulira Magala eddiba bali kyewuunya kyonna kyendikola ki nakatumunneewuunya nakoma mu pitu wali ayina ddiwulira kalamazinda tukayibwatangako ayakomwano bwe bamutikira nga tabagerangako bantu bawera 10 bali kyewuunya mwenna abanda nakoma mu pitu nakisoma taamu 2
erinnya libafu taziwawo bwe wali oyagala bwafa kitasimbwanga omanya kyemeza kyokka. Tulina amanya nga tumanya tegakola ki. Mwewala okwetikka emigugu ku myaka 30 nga tomanyi kye baasibamu. Buli muntu ali wano ng'alina erinnya nga kitereke naye ekitereke kyeyeetisse tamanyi kye baasibamu alyejjeko yetuuma amannya n'omwana we gaali mubuuza n'akola ki gaali munyonnyola. Muteesa abazungu bamunyigiriza ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogwokuna 1875 n'awandiika ebbaluwa n'ayita abazungu badde basomesa abantu. Tebakomaawo bantwala bintu byaffe. Twalina mayiro 19,600 baagabako mayiro 19,600 bukwingi bamuterekera mayiro 9 ne mbabuuza Bungereza ensi Bungereza era mayiro 19,900 nababuuza n'owaffe alinayo mayiro 9 talinayo. Bano endolozo gyekimatala otebaali mubbi. Kaakati buli muntu ali wano yeekubireko mu ngalo olw'okwekkiririzaamu. Bali baatubba ffe ne tubaleka, bali baatunyaga ffe ne tubaleka, ffe bataka abaakunulu. Oyo muwagizi wava ku kizinga ejjaguzi kontenti weena akola Muzei Magala oyo gwolaba ono waswa tewanuka naye erinnya alikyamya n'alyogera ewaabwe waiswa. Okwekkiririzaamu okuki okutuufu. Bantu batonda mwebale nnyo, mwebale ddala okuwagira jjajja Jjomba, mwebale natugoberera. Buli bintu byonna bye muwuliranga nga byaffe bya nnono bya buwangwa tubigoberere. Ate n'abantu mwenna mbakubiriza temugenda mu ssabo nga mwekookoota nga mwekweka. Mugenda mu ssabo eryammwe eribamalira ebizibu. Lwaki ogendayo ng'alina ensonyi? Ate nammwe abasawo lekerawo okukyaya abantu ab'enganda zaabwe nga by'omulagula bituuze n'onga nti muganda waakuloga. Mubulire ekituufu simanyi kulagula naye eddagala ly'oyogedde ndiyina. Engalo za Muzei Magala sinene okukyalira ebyobuwangwa amugaana okulagula abantu ebituufu. Oba tosobola kimulagula mugambe ddagala ndandukuwa tesobola kola ki Ssaabasajja Kabaka awangaale. Sokolindeko maama yimirira afumbira Muzei Magala ettooke. Kamuhiya jangu ofune ekifaananyi n'omwami emitimu za Uganda ziri wano. Awo nojja wano taata mwangu oyagala kutabula Kingulu tugenda kumaliriza tusigaze eddakiika 3. Maama jangu njagala batabiriza mwenna nga mukulembeddwa jjajja Buyondo Maanyiga Lubaale Director w'enzikiriza eno nsabye mujjeko wano. Jjajja Buyondo Maanyiga Lubaale atera okunkuba nga nyenze. Bulijjo mumumbuuza y'ono Kasabulampi mulowoozayo omulala n'abaawo yankubya twebereganye yewaawo tweyanze badde njagala nnyo okulaga maama Nankinga munansonyiwa abantu bazze okumpafomingirako bangi. Tunyenda kikolako wendi ate timufaayo tuli wandegeya waffe bassebo ne banyabo. Ono ye Director w'enzikiza y'obuwangwa n'ennono jjajja Buyondo Maanyiga Lubaale. Say how are you eri ekibiina kyo. Bangambye gamba ntya agulumizibwe ng'atenderezebwe ng'aweebwe ng'ekitiibwa amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago weewaawo. Ssebo kitaffe Mutonda Ssaabakabona Jjomba Lubowa aligaweesa Ssenga Kulannama Jjajja Kasiko Mutaasa wamu n'abakungu mwenna kitaffe Taata Muwonge n'abalala mwenna mukkirize baaniririze wamu naye nabadde nabaanirizaako dda.